Tubaniriza nnyo wano ku Celeb Jazz amanya yenze King Smith nga bulijjo. Congratulations eri omukyala n'omwami omukolo gwa kitiibwa nnyo naye ngenda sookera wa mwami kubanga abakyala babeera ladies first naye leero engeri omwami gyazze waka kasookere wa mwami. Salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ogamba otya taata? Yendese bogamba. Kuliko omukolo. Mumaze alhamdulillah. Onyumidde omukolo. Olumiza abayaaye. Mbalumiza. Obalumiza. Kinaba kugwa nkyaleetera ddala. Gwerinda bulinzi. Omukolo guno maze bbanga ki ng'ogupulaninga? Omukolo guno maze myezi ebiri. Myezi ebiri. Kitegeeza muno oyinamu kasente. Myezi ebiri. Kati idea eno wagijjawo egamba muno mwana muwala kanzije nkyale ngikole ensonga zino. Mukyala wange. Kansoke ngamba I love you. I love you so much. Akagambako kaddamu oti? I love you too so much, darling. Kiki kyakubako? Ani? Omwami. Husband wange bingi. Bingi. Soka olumya abayaaye abali eyo. Ekisooka anjagala. Omanyi Smith yagala akwagala. Bawange anjagala ate nange mwagala. Ekyokubiri respect. Ampe ekitiibwa nange muwe ekitiibwa. Eyo nsonga nkulu nnyo. Number 3 musajja atya Katonda. Ekyo kyonna kye nali nsinga okusaba Mungu mpa omusajja nga atya Katonda alina ku ddiini. Bannange eyo nsonga nkulu nnyo. Ekyo kasa namutunulamu ne ŋŋamba. Ekyo kimala. Obimalayo bajjagira. Biki by'osinga okwagala ku mukyalo? Ampa respect nnyo. Ekitiibwa nnyo. Nkutidde. Afukamira. Yetakiina ekyo yafukamira mpa ekitiibwa ng'omukyala era ky'oba olaba ekiseera kituuse ne ŋŋamba ye kanzije ew'omukyala mbalabe. Abaami abasinga batya okukyala mu bazadde b'abakyala. Gwe kiki ekyakubagudde n'ofuna confidence eyo n'ogamba kanzije? Confidence ndi musajja natuuse nga muli mpulira ndi musajja kyekiseera. Watidde okumukubbako? Mukyala wo tebasaba mutwala. Ekyo nkakasa 10 ku 10 talina gy'alaga ye wange. Omukolo guno gukumazeeko ssente nga mmeka? Omukolo guno gumazeeko ssente nnyingi nnyo. Kale nga twagala omaliza piisi wayo ebigambo ebiwooma eri omwami wo Abotodde olunaku olwaliro omwebaze n'okujja okukyala mu bazadde kuba nnyo tebakikola. Nayanzizza nnyo mwami wange. Mutunuulireko kaneesikemu katono. Weebale kujja mu maka g'abakadde bange. Nkusuubiza nti ŋŋenda kukwagala mpiseewo mu bye mbadde nkwagala. Nange ŋŋenda kukwagala bebi wange. Ate tewali gy'olaga. Mulize kayimba kiwaliwo akayimba kenjagala ennyo. Ako kasira kusaasira musoka munyimbiremu muyimbe. Nena mukisa bukisa siddogo. Siddogo. Omuweereza ate gwomuweereza kayimba ki? Bebi wange muweereza kimuli akavinka. Kimuli kyange. Nnyo. Kiwedde bannange twetubadde tulwagaliza ebisinga mbaagala nnyo kyemba mumanyira mbaagaliza ebisinga. Congratulations once again. Amanya yenze King Smith wano ku Celeb Jazz nkoze ne Sir Lawrence yali ku kamera. My what? My sweetheart. My sweetheart. Hulira. My love. Kagambako. Wana ilifuna kagamba. You're my guardian angel. Oh! You said it! My guardian angel. The only one. Oh? Mawe yakala ofunya nakuzukusa okulya ddaako. Yeah. Vale nyingezo. Kaka baka sempera wano musinga bakusanuka sempera. Yalinga bisere byuma sempera. Wabigambo kya lulimi ketegeeza kati. Ebisera bya alululu.
bye bakole. Oh, wobo yogera wenyine bakuwa akazindala awo. Muwa akazindala. Kako bakakuleetera beera awo ne Mwayogera mu reggae amuyita husbando. My beloved. Thank you so much. Checho. Munange nkwagala nebiri. Ebyasooka. Neyanziza. Ekitiibwa ky'ompesezza olwaleero. Wallahi. Akaweta kano. Iraniya. Buli akutuuka. Akimanyi oliko oluggi oluggalawo. Yarama. Oluggi luno lwe ngenda okusiba. Siba n'omutima ogusibiremu. Akasiza nti Abotodde ajja kwagala omwana wange. Olaba taata ne maama tebateŋŋana. Ekyo nkikakasiza. Sanyusiza. Webale nnyo. Balaba Abotodde. Otuyanye bwotyo ku kukyalo olukwanjula n'obeera otya. Tubagambye nolonki oba mpitania n'abasolooza simanyi naye kkiriza. Olw'okuba nti buli nsi n'ebyayo. Oyagala omukolo gw'ogwenjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nnyumba yo? Kankwanjulire ba King Montage Photo Studio. Ffe bakafulu mu kkuba ebifaananyi n'okukola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna ky'oyagala. Ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo. Tusange Bannankulabe ku Bitaala, ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino: 0702 104 125 oba 0755 311 731 oba 0777 223 405. King Montage Photo Studio. Ffe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo.